okwerimbika mu Katonda namujjako abantu sente ate twali bagyeko kimusulo twali bagyeko mpitaani era yawe kikyamu ge bantu abeeri busi bubbi kulimbalimba omu obubbi mu Uganda musango bwebakubba genda ku poliisi okwata omuntu akubbye ogwo musango then n'okulimba omuntu nti munaye ekyompadde kino si kyange nina gye ngenda okitwala naye ng'ate okitwala wuwo mu baana bo nakugula mmotoka nakuzimbira famire yo nnyumba ng'obagamba tugenda kuzimba nnyumba ya Katonda kyova olaba nze waffe kuva mu Busibe kyaki tewaliyo nnyumba ya Katonda ate lwakubanga n'abamu temukimanyi mu nsi teriyo nnyumba ya Katonda bw'oli kirowoozaako oli kitegeera muleete sente tuzimbire Mukama ennyumba Katonda kyoyo omutinginyinya bw'atyo atuuka ne ku levo ey'okumuzimbira teyeesobola yabaaki olumala nti ate ensi yonna n'okujula kwayo byani bya Mukama kati aka kayumba kozimba bwe koyita kinene ku Katonda kaba kanene ako kweli era tuzimbe ennyumba ya Mukama ekigifula nti ya Mukama nti we bakuŋŋaanira nga bamusinza ekyo tekikifula wa Mukama gwoba oyagala okutegeera nannyini nnyumba eyo oba muzikiti oba kereziya oba kanisa genda ofuneyo ekitanda n'omufaliso n'abaana bo ogenda awo mu nnyumba ya Mukama ofunewo akasonda genda weebakaawo anakufubutulamu ojja kutegeera nti yenyiniyo olugamba nti mu nnyumba ya Mukama gwe genda okola ekyo twala munnange anti n'oluusi gy'osabira oba gy'osaalira twala akatandako n'omufaliso gw'osula anti oba ogenda kutaataaganya abantu abajja nedda bw'ojja kutegeera nnyiniyo Katonda bw'anajja n'akugobamu jangu nkube omugu oba ejjinja Katonda bw'anajja n'akugobawo jangu nkube ejjinja naye anaakugobawo yenna manya yennyiniwo ng'olinga olemesa abantu okuwaayo ekiweebwayo nedda ate nga nkisabye bannange sisabye ekiweebwayo anti nesimu sijigabye kiwaayo nga bo bamanyi bakiwa Mukama kati okubagamba okukiwaayo kyanjawulo n'okubabuulira kyekikola egyo mitendera gyanjawulo kiringa era bakatonda oli yagambye oyo awakanya Katonda edda ate abakanya Katonda nga nkugambye nti mwe mugamba ali omu ate nze nzikiriza nti bali mitwalo ng'ena so conversation teri kukuwakanya kiweebwayo ku kiwaayo ekyo kyo mukiweereyo ddala mu mizikiti muweeyo bayirawo omuntu atagaba naye abeera n'ekizibu kyova olaba amawanga wano agatugabirira Amerika bikyera gasigala gatusinga nzikiriza mu kugaba nange kennyini mpa ekiweebwayo naye nkiwaayo nga manyi agenda okirya kati abagamba nti nedda olimba kikola mirimu gya Katonda konze mirimu ki amasannyalaze obutebe simanyi kiki tetunagenda ku different ways esente kyezikola ebyo edibeti ndala naye konsaani yange omuntu alowooza nti zigenda waani eyenzikiriza eyo muweeyo sente kubanga Katonda azaagala Katonda owange tayagala 10 n'ekimu nze nkyagala okitegedde nze njagala sente Katonda ono omuddugavu tayagala sente zo n'ekikumi musumba Ssenyonja akubuulira enjiri ye yeetaaga ki sente waliwo ensonga gye twagala okoleko clarification ya wagyogeddeko naye tewagirambuludde ebadde etambula ku mikutu emigatta abantu walabise ng'ogamba abantu muyina olukuŋŋaana lwa myezi ena akatambi ako lwa myezi ena abantu bagira mu vest na mu binu tebali mu nnika bakyala n'abasajja kigendererwa ki ekiri mu kibira abatuwuliriza njagala kola disclaimer eri so clear ensonga yange kubuulira abantu kubeera na buntu bw'obeera n'obuntu oba oli perfect bw'oba tolina buntu obeera mubi abasumba bonna abalabikidde mu katambi nga batudde mu lukuŋŋaana nga bagenda ku poliisi nga bakola byonna bye baakoze n'okugezaako okunkwata abantu abo bali mu setaani kubanga amazima bagamanyi ate lumu nababuulira nti setaani taliiyo naye bantu ye setaani era nze nkisomesaako nnyo eggulu teririyo geyeena teriiyo setaani taliiyo naye ebyo nja birambulula kati abasumba abakoze ekintu ekyo mwabaddemu omusumba omu musajja mukulu wa kitiibwa era akoze omulimu gw'amaanyi mu ggwanga lino naye nze obadde okimanyi nti nze edda nalowoozanga nti buli muntu yenna akula n'akaddiwa aba n'amagezi obavumye nze bwe nalowoozanga naye waliwo ekiseera omuntu lwakula ate naddirira mu kumanya n'okutegeera kati waliwo bishop omu yakulembedde olukuŋŋaana olwo muntu wa kitiibwa naye ebintu ebimu avaako ebimu naddako
naye nga tekyeganika nti muntu wakitiibwa kubanga yagenze ku live yange ey'oku kanisa nga mbuulira enjiri nakola ka edit najjamu ka paati ke nali mpeerako abantu ekizampo nga mbagamba nti Katonda si muzibu era omutwe gw'olunaku olwo ku YouTube eya chachi yaffe eriko Pastor Senyonyi Busibe kwekiri mujja kulaba enjiri. Katonda si muzibu bw'obeera n'ekizibu nga kikumazeeko myaka 2 oba myaka 10 oba 5 oba myezi tekitegeeza nti bw'onojja Katonda okusumulula naye agenda kutika kintu kizibu. Katonda takola nga bantu bwe tulowooza nti era bye muwulira nga abantu bannaddiini batugamba genda ku lusozi bateekawo n'ensozi muzimanyi genda ku lusozi osaba omala ebbanga bwe riti genda mu lusozi buli kiseera amakanisa agabeera mu kusiba galangirira kusiba musibe twenenye bane Katonda twamukola ki ekyo kyatasonyiwa. Kati ne bajja ne basalamu akantu ke nagambye nti n'owulira omuntu ng'avaayo ng'agamba kino kirango tugenda tumalo emyezi bwegiti nga tuli bwereere temugira mu mpale temugira nembagamba ebyo kuba kalubirira era ensonga laki takwita wange ensonga laki neinterpreta ngo olwokubanga yabadde tabimanyi konaga ngagezaako okuwakanya sisobola kikola era katambi gye kalaga aba following ku muntu page omujja kalaba nga kalaga nti bwe mbeera nze nga ndi mu kanisa eyo besinze ero n'olanga ebyo nkwata ejjinja n'enkola ki nendikuba kubanga ani gw'okalubirira. Kati bo bano ba bishop abakadiye bambi banoonya kulaba nga bakola erinnya ensi bategeere nti bamaanyi era waliwo abangambye tobalumba bali ba bishop banene n'abasumba bangi bajja kutta munange olw'okubanga olina emyaka nze sinagituuka so onvumirire onzivoole ompayirize nga bw'oyagala kubanga oli munene ensirike era bangi bagamba kati olumba waki why do you attack why are you judgmental ate nze abaataakinze nze mbalamudde mbalamula ntya nga nze ndi eno bo bebaze ku platform yange ne basalamu kye baagala ne bagenda banvumirire nina nange okweyogerako ensi yabadde emanyi era lwe ndi musango oyo bishop oyo njagala kumulaba bishop oyo yakulembedde n'abo abantu beewaka simanyi nansanawa obutamanya omusumba ategeera ng'olina ne gadgets eza internet nojja n'ofuna enjiri y'omuntu nogaa tumuvume tutya oyo gwempita Setaani atuulaawo mu kisenyi setaani atuulaawo mu balokole kikubanga zino bizinesi zino bwe ziba zitambula kirungi tuleme tubeere ne competition eri ey'amagezi bafirika mweroga nnyo kati abo balogo nabawulidde nga bampita omusege naye ng'ate bo beerabidde endiga kati engeri gyendi musege nga bo be bagambye nga bondiga ngenda bbali kubanga bampisa musege ate beerabidde bondi osobola oteeka omusege n'endiga ngenda bbali o bishop n'abantu be bonna nja bbali abuli era lwe ndikusanga ojja kungwako ffe era twadde tumanyi nti emyezi ena endiga zigenda gimala sina ndiga wano nina bantu mu kibira oyo bishop yakozeseza akatambi ako n'akasalamu era munoonye ku peji zaffe eziri confidential enjiri enamba kweri omutwe gw'enjiri gwabadde gugamba nti Katonda si muzibu tateeka migugu mizibu kuki ku bantu nga nyinyonyola nti abasumba n'abasajja abamu abatamanyi Katonda bavaayo oli n'agamba kino kirango tugenda kumala emyezi bwegiti nga tetwambadde bwe tutya abantu ne beeraliikirira ne ŋŋamba nti nemala mbeera musinzizo eno nempulira eno nkwata jinja nenkola ki kyekibagana okutuula ng'abasumba ne mukkaanya ku bintu ebyo ne mukkaanya ku bye mutakkaanyaako nga muli munda mu bizimbe ne mugenda okuvaayo nga muli ku kintu kimu osobola okwoza eryanda ne lifuuka lyeru osobola kati ekyo tokimbuuza eryanda ligende lifumbe nange kankola ogwange mugumpipi tekisoboka kutuula wamu abatulaba ku Daily News Channel yoyo musumba va mu Busibe ow'Enansana eyafuuse ensonga ku social media n'emikutu emirala olw'okuvaayo n'abaako ensonga za ttaanya musumba nga tumaliriza baako kyo entanda gy'osibirira abantu boolyawo n'abagoberezi n'abasumba abavuddeyo okulaba nga bakugirayo amafumu oli musajja mu Isiraamu ogenda kuzaala oba wazaala omwana wo omututte musomero atuuse mu university 3rd year amaliriza zino koose ez'emyaka 3 ne bweba ya 6 university gyagenzeemu ali influenced by balokole akomyewo ewaka oli mu kusaala naye osanyuse wamutegekedde ebyokulya
bwatuuke wako ogenda okuwulira ali mu kisenge ne banne bavudde nabo ku university bali mu kusaba nga bagamba setaani ono tumusabira akyuke nga setaani yaani yenze yegwe kitaabe owulira otyo kankikyuse oli musajja mu katuliki olyako n'akabizzi oli waka wasomesa bebi wo bambi omwagadde nnyo agenze ku university yonna gy'alaze oba yonna gy'agenze ne wetaba university afumbiddwa akoze eki asiramuse akomyewo ewaka okukyalira oli musanyufu muwala waakomawo oba mutabani wo ogenza okutte embuzi kubanga ozirunda ewaka oba enkoko okay ngambye mu katuliki nedda embuzi tugijjemu kubanga mu buyisiraamu ate teteekeddwa kuliibwa naye embuzi ekkirizibwa n'enkoko kati maama akutte enkoko agitegese agisaze ne taata embuzi naye agisaze kubanga byanjawulo maama abitegese bulungi omwana akomawo naye mwamusindika ye Joseph akomyewo ye Isima kati atuuse banaye taata mami banaye nawangudde musanyuse mutuuse ku dining mutaddewo emmere agenda okulaba nyama yakyo eno mbuzi ate eno nkoko ani yasaze taata yasaze ate enkoko maama yasaze nze sirya nyama nkaafu enyama y'abakafiiri sigirya n'ogutunuulira ogutwe n'ogutunuulira obusiru n'ogutunuulira ng'omanyi bwe kiruma nze omwana wo gw'ozaala ng'omanyi bwe kiruma talya nyama nkaafu naye nga wakiyonsa no pulira n'obusungu nga pulira njagala kikwata naye tekiriiwo pulira obusungu omanyi ng'olwaleero waliwo famire nga zeeyawula ziti nga tokyayinza nakwogera n'awaluganda lwa kintu eki ddiini omanyi obulumi bwe tulina mu Afrika kyokka n'ogenda ebweru nga ffenna tuyisibwa ekyo kyekinnuma singa tukimanyi twalibadde tudda wano nga buli muntu omulabanga munno kwe kulaba abantu abavaano ng'agenze Buwarabu n'akyusa n'erinnya n'abeera musiraamu n'atuukayo n'alaba bwe bamuyisa era n'akomawo wano ng'era akyali musiraamu awo ngambira nti omuntu atali wakutegeera ne bw'omusekula talikola ki talitegeera kati mwenna balokole baprotestanti basiraamu basamize waliwo n'abalowooza omuwulidde byayogedde kati oyo musamize mulogo gwe bw'oba oyagala bulogo ogenda ologe bibyo naye tonneesibaako ffe tukkiriza Katonda atuula mu bumu tetujja kukwatagana ffenna nti tubeere n'enzikiriza nga nze bwe njogera nti tubeere n'ekyo nedda era sibagamba nti mwenna mukkiriza sinza asinga amagezi mu Uganda sijja nagamba mu Afrika naye mu Uganda sinza asinga amagezi oba ennansana sinza asinga okutegeera buli kimu era sinnakukakako kukkiriza nga nze naye kyenkusaba bw'oba oli mulokole n'olaba mulokole muno nga tasabira wammwe tomuteekako kwegamba bankyogera mbeera otuuke ne ku TV buli naku abo bannabbi babulimba mbyalina emisota bagenda kufa ogifuule olutalo lwaki bw'osanga ng'oli mu katuliki oli mu protestanti toteekawo mbeera oli asiramuse onaalibwa kwegamba ak'obuntu akalaga nti nze naawe tuli bannayuganda wano kajjawo kanafuya ebintu biri byonna ebitwawula enjiri gye tubabuulira kudda ku ground kumanya nti ffenna abantu tuli ba Katonda tujjewo embeera era embeera lwaki kolowooza buli kiddugavu kyonna nga bwe bakuteekamu nti kibi lwaki tweyawula setaani muddugavu bwengamba nti bannaye setaani mweru oyogedde otya buli akuba ekifaananyi kya setaani abeera munyankole obadde okimanyi setaani buli amukuba mu kifaananyi oba mu firimu aba munyankole lwaki ogambye nti aba munyankole bwegenda okebera ebifaananyi bateekawo wano waliwo ne yateeka akafaananyi ku social media bateekawo akafaananyi k'omwana nga muzungu ne baleeta ekifaananyi ky'omunyankole nga bamutaddeko n'amayembe nga ze atuga omwana kati wayawula otya nti ono munyankole ndi mu kusomesa teekawo eggwanga lyo teekawo eggwanga lyonyumidde teekawo omuganda teekawo omukiga teekawo omuteeso naye tuli ku muki muddugavu ne baleeta ekifaananyi ky'omuzungu nga ye malayika az'okutaasa n'akwata omunyankole epozi ongambye nkwogera munyankole n'akwata omuganda oba n'akwata omusoga n'amutuga n'amukwata n'amukasuka mu muliro n'olaba endiga ku posti we zaddamu ng'ataddeko topiki God will fight for you naawe God yaani ye muzungu afaitinga ani setaani omunyankole n'olaba endiga nezitandika ku posti amen I take I receive n'oba
batubuulira agatwe nogamba banoma bakula batya bali mu kukuvuba naye tosobola kutegeera. Tuli ku Daily News Channel nga bulijjo tukuwa ensonga ez'enjawulo ezo z'oteekeddwa okuwulira ne bw'obanga toyagala kuziwulira. Nze Shafik Alfred Kananura nja kusaba pasita va mu busibe Ssenyonjo osiibule abatulaba. Bannanze Ssenyonjo njagala nnyo Uganda. Buli muntu yenna ng'owulira olulimi luno lwenjogera bw'okyawa bye nkugamba njagala ojjukire nga nti watendekebwa kulwanirira ate ba oppressors abatwenslavinga. Oli ku saidi y'abalabe baffe kasita okyawa bye nkugamba oli ku saidi y'abalabe baffe ate nkubuulira tebali kwagala ne bw'olikola otya. Tuli baaluganda tuli muntu omu. Nze Ssenyonjo gwe bayita va mu busibe gwe baawayiriza okubeera Joseph Nsangibwa Nansana kuva mu busibe kyaki naye wala yonna va mu busibe kyaki gye ziri. Mbaagala nnyo mwenna abakatuliki baprotestant basiraamu n'abakulwanyisa basindikireyo akagambo. Abanwanyisa mbasindikira akagambo nti era mbaagala nnyo.